Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugende mu maaso mugyegattako. Olunaku olwaleero nkomyewo ne vidiyo zaffe ez'omu kisenge oba ezo ez'omu buliri, ng'olunaku olwaleero nkomyewo ne vidiyo part ey'ekkumi n'emu gye nkomyewo nayo olwaleero. Tugenda kutunuulira omwami n'omukyala, ani alina okusooka okuzuukuka, ani alina okuleka munne mu buliri obudde wano obw'okumakya ng'obudde bukedde, ani alina okusooka okuzuukuka. Kye njagadde tubeere nga tutunuulira olunaku olwaleero ye vidiyo yaffe. Bwe kisookera ddala, gwe omwana omuwala njagala okimanye, singa mwebaka obudde ne bukya, ekyamazima gwe omwana omuwala gw'oteekeddwa okusooka omusajja oyo okuzuukuka. Gw'olina okusooka omusajja okuva mu buliri, olina okuva mu buliri n'otegekera omusajja oyo nga tannagenda. Gwe omukyala zuukuka, beera ng'oteekako kyayi, omwami mufumbire amazzi g'okunaaba ku budde obw'okumakya, kwegamba tegekera omwami oyo by'aba agenda okukola obudde obw'okumakya nga tannagenda ku mulimo. Kiba kya bulabe nnyo omwami oyo okuzuukuka n'akuleka mu buliri. Abamu mwekwasa nti omwami owange akeera nnyo, basina ngeri gye mutegekeramu, ekyo kiba kitegeerekeka, naye tekibeera kya buli lunaku. Gwe alina omusajja ng'azuukuka ssaawa emu kitundu, ssaawa emu, ssaawa bbiri, omusajja oyo mutegekere. Tokkiriza musajja kusooka kuva mu buliri. Zuukuka bulungi, fumba kyayi, fumba ekyenkya, tegeka ebyo ebyetaagisa. Omwami ono agenda okuzuukuka ebintu ebyo byonna ng'obimalirizza, abeere ng'agenda mu kinaabiro okunaaba, amazzi gamufumbire gamutegekere. Omwami ono mutegekere amazzi g'okunaaba gabeere mafumbe ku budde obwo obw'okumakya. Mulimu abasajja abagamba nze sinaaba mazzi gookya, gwe gateekewo gabeerewo. Gwe mugambe nti amazzi maze okugafumba nga taddeyo mu kinaabiro, jangu onaabe mwami oba jangu onaabe taata gundi. Kijja kubeera ddala kirungi nnyo. Olumaliriza okunaaba bw'ati, kyayi abeere nga yagenze dda ku dayiningi oba ku mmeeza, era omugambe nti kyayi awedde okutegekebwa oba ekyenkya kiwedde. Omwami ono jjukira abaami abasinga babeera ku ddagala, ajja kubeera ku ddagala ery'enjawulo oba sukaali oba puleesa, kwegamba obulwadde obw'enjawulo nga bwe mukimanyi. Omwami oyo jjukira kumira empeke ezo aba ateekeddwa okusooka n'alya ekyenkya, kuba empeke ezisinga zimirwa ku makya. Kale kijja kuba kya bulabe omwami okuva ewaka agende alya emmere mu wooteeri ku budde obw'okumakya asobole okumira eddagala. Ekyo nno kya bulabe. Omwami mutegekere ekyenkya, ave ewaka ng'alidde ekyenkya ng'amize eddagala lye bulungi, agende ku mulimu bulungi nga mugumu, amanye nti buli ku makya mukyala wange antegekera ne nva ewaka nga mmize eddagala oba nva ewaka nga nywedde kyayi. Mukitegedde abakyala? Vidiyo eno bweti nagiteekayokko ku channel yaffe eyo wansi myaka ng'ebiri egiyise, naye abakyala bangi mwekwasa nnyo nti omwami owange tanywa kyayi ku makya, omwami wange tanaaba mazzi gookya, bingi bye mwekwasa, naye ebyo ekyo teba nsonga. Gwe ekintu kikole, omusajja ono kimumanyiize nga yakakuleeta ewaka. Tandikirawo okumuteera amazzi mu bbaafu agookya, tandikirawo omutegekera ebyokunywa ku makya, tandikirawo okubeera ng'omusajja gwamusooka okuva mu buliri. Omusajja ono tajja kugeya nnyo nti omukyala owange munafu, nawasa mukyala munafu, omukyala nze musooka okuva mu buliri, muleka yeebase. Ebiseera ebisinga abasajja babyogera nnyo ebyo. N'olwekyo njagale tubeere nga tutunula ku nsonga eyo ey'okubeera nti gwe omwami n'omukyala ani alina okusooka okuva mu buliri ku budde obwo obw'okumakya. Ekyamazima gwe omwana omuwala omukyala gw'oteekeddwa okusooka omusajja oyo okuva mu buliri nga bwe nkunnyonnyodde n'okola ebyo ebyetaagisa. Omusajja ono waagenda n'agenda ku mulimu, tewali buzibu, osobola okuddamu ne weebaka, tekiba na buzibu. Gwe beera ng'okola ku ebyo ebyetaagisa eby'okumakya, omwami waagenda, abaana ne bagenda ku ssomero, osobola okuddamu ne weebaka n'oluvannyuma ate n'okola ebyo ebyetaagisa. Bw'obeera nga naawe okola, era tolekera mukozi mirimu egyo egy'okumakya, tolekera mukozi mirimu gya kumakya ng'omwami oyo akyaliwo. Omwami gw'olina okumukolera ebintu ebyo ebyetaagisa ku makya, kufumba kyankya, kukamula juyisi, kumuterayo mazzi ga kunaaba, kumugololera ssaati gy'agenda okwambala oba empale, engoye ezo z'agenda okwambala ku makya. Kikulu nnyo zeetegereza, zeetegereze nga tannaba zambala. Omukozi ono tomutunuza nnyo mu nsonga ezo ez'okumakya. Obudde obw'okumakya ggwe omukyala gw'olina okukola emirimu gyonna nga gikwatagana ku oyo omusajja, kijja kubeera ddala kirungi nnyo. Olw'ensonga nti abasajja, mulimu abasajja ab'entondo, ab'ennyanyala, ng'omukozi waakamula obutunda tajja bunywa, nga juyisi tamunywa waka, naye ng'ensonga eva ku ki? Kubeera nti juyisi omulekera baana, omulekera bakozi, gwe kennyini weekwatiremu okamulire omusajja oyo juyisi Ajja kugenda naye bulungi nnyo mu bootulo mu mmotoka ku makya amunywere ku mulimu. Olwaleero njagala tutunule ku nsonga eyo ku vidiyo yaffe eya paati 11. Bwetyo bw'ebadde tujja kwongerezaawo ne paati ezinaddako. Bwe kityo bwe kiri, kambaye WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza ku nsonga eyo nja kwongera okunnyonnyola. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti, YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.